Aya bas, emboze liwo, emboze no njije kupeji yomu guru wama ita Muzungu David. Muzungu David yomu kubawandisi waka dongo kambenzi kiliza mugwanga Uganda. Ntiba kolo kunonyeleza kwabwe, ntiba solo kubate nga bo gire bintu ebitufu. Tano nya likes oba comments, wabula oruna kuruwa jo. Yasoba do kubate nga yatadeyo obubaka buno. Ngabu ngendo buku somera, yatadeyo Lukumani Segawa. Amauli agaliwo okuva mu nsonda ezange ze nesiga. Galaga inti Lukumani Segawa eyali omuyimbi wa Kadongokamu obudde bwonna adda mu ndongo gwo mukoberezi wa Kadongokamu kiki kyobadde osubwa omukulu omukuku Master Vicent Segawa okuva yava mu ndongo 2-2 abajjukira Vicent Segawa asobola okuba atenga ava mu Kadongokamu n'asobola okuba atenga agamba akyusiza eddiini ebyokuyimba byonna asobodde okuba atenga abivuddemu wabula mu kubanoonyereza ba Kadongokamu yasobodde okuba atenga avaayo n'ategeeza nti omukulu Vicent Segawa agali mu nkuubo era okuva mu nsonda ezeesigika ezize nga ye bwe zasobodde okuba atenga zitambula ku posti eyo yennyini Vicent Segawa yakozesezanga omayi yakyusa erinnya Lukumani Segawa yagenze mu comment section eyamukulu Muzungu David namugamba Muzungu David nkusaba n'obuwombeefu ensonga y'okutimbanga ekifaananyi kyange okutimbanga ebifaananyi byange ebikadde ku mikutu gyo ng'oyogera ebigambo ebitali bituufu lekera awo nkulabudde nasira muka ntegeera bulungi ate ndi muntu mukulu naleka endongo era ne nkugamba agiremeddeko kw'ossa n'omwoyo gwo gwe bw'oba okyalemedde ku ndongo nga weefudde atalaba nti oli ku kifu nze ndeka mbeere byange toddamu kuntimba ku mikutu gyo nze ndi musiraamu ndi ku ddiini ey'amazima era nnoonya butya bwe nnongoosa amaaso ga Allah era nkusaba obeere muntu mukulu Vicent Segawa bw'agamba naye omukulu gwe bayita Muzungu David yalemeddeko n'agamba nti omukulu ono akyanoonya mbeera akigyayinza okuba atengaddira mu ndongo wadde ye nga Vicent Segawa okusizira ku peji ye eya Lukumani Segawa and Ali Kirimira agamba nti ye tabimanyiiko wadde n'akamu ye kyasobola okuba ate ng'ayogera Kadongokamu ye yamuvaamu yamuviirako ddala Vicent Segawa omuwulira Segawa ye nga bw'asobodde okuba ate ng'agamba kati ge galiwo aba Kadongokamu abatuufu abakola okunoonyereza okw'enjawulo bagamba Vicent Segawa anoonya embeera gy'ayinza okuddamu kola ki okuyimba bwe twayinayoko emboozi ya Vicent Segawa yavaayo n'atutegeeza ku bigambo bino gye buvuddeko ne music bwema nagamba nti bwe nti ne bwe nti bannange mmaze okuyimba music musiimudde ne ku YouTube yange ku YouTube channel yange taliiko era nammwe ne mulanda taliiko era bw'oba onoonya music wange tosobola mufuna ku channel ya Lukumani Segawa ng'owandisa erinnya lyange mu butuufu bwalyo nti LUQ n'oyongerako mani Lukumani ndagwa bamba wandika kirala ne balwawo okubundaba ne balaba abalala naye nga bwe wandika LUQ nakagam ne man Lukumani Segawa ojja kulaba nga tekuli music wabulanga kuliko bigambo byenjogere ebyobusiraamu kyenva ngamba nti sisobola kujja music mu simu ya muntu n'alaba atambula emugaleete simu ndabe naye nze kiri kyemba nkoze okubanga njogedde amazima nti music mubi owange mumujeemu okitegedde Vicent Segawa awo nno abasobodde okuba ate nga bamuwa ku birowoozo wano omukulu bamuyita yeekolera music yamugambye nti omuyimbi ow'ekitone si yalonda endongo wabula endongo emwerondera nga gwani asulawo endongo eyakulonda Vicent Segawa nga togedde ku wadde Vicent Segawa tannavaayo kuba ate nga ye kyayogedde agamba nti bayogedde bituufu ye tabimanyiiko wadde naye nga mubasajja baali abaakola okuyiiya okw'enjawulo okuyimba kwe kwali kwanjawulo nnyo bw'obanga oli owulidde ensengeka ye yali musomesa w'amaanyi ebigambo n'okuyiiya yali muwandiisi mulungi n'okuyiiya content yali azitoyera ddala ng'ofaanyizaako abasajja bali abaasooka bakasozi baabasudde abani bonna Vicent Segawa yali ayina kyasobodde okuba ate nga abakoppamu eddoboozi n'okusengeka ebigambo awo ate nga bw'atuuse ku live era agali mu nkuubo bagamba nti omukulu ono Vicent Segawa oba kati akadde kano yafuuka Lukumani ebidongo bino byali ayina ebibye teyabitunda wadde n'akamu waliwo abamanyi webiri era abamukyebeesiga ne bagamba omukulu ono ayinza okuba enkyukira budde bonna wabula ye we yatugambira
yagama tenyimba ba TV na ba radio tebadda muziku balwachi chenja gadde otegere nti music kubona abona nchachi damu music kubona abona ndabwe musimu de ku YouTube bwenjagalo wa library musimule bwenjagalo wa radio toddamu kuba luyimba lwange ku radio yo bwenjagalo wa TV olekero kuba luyimba lwange ku TV yo nawa azirina musimu yo ku memory card zisimule otandikenga okusavinga ku simu yo oba ku radio yo oba ku TV yo byenjogero obwogezi nga njiri ya Allah byenjogera nga mpita mu allo HTV kubanga nina kuyita wano mu bigambo bw'ebiti ebirungi ebirungamya abalala ndyoke nfune jana bwenjulenju kufuna ejjana eno okitegedde bangi ne bavaayo nga bagamba ebigambo byabwe nga bagamba oba walukaga ayina kye yamukola Vicent Segawa okuva mu ndongo tebagamba abayimbi bangi nnyo abayimba baaluuna bonna basobodde okuba ate nga bayimba bo nga tebasobola kuba ate nga bakyuka okutuuka awo Segawa era yabawogera kaabo baswaba kasumba baaluuna mu biru sijja kugamba muyimbi omunti gundi wabula njakusigala njogera nti music saamuleka ku lw'okubeera nti oba nti nali nkooye oba yali antamye nali ne gyendaga mu music nga wandaga nti waliye ebirungi otegedde mu mbeera yange eri nayo oluvannyuma lw'okutegeera ekyengera ky'obusiraamu nga mmaze okukifuna nategeera gyendaga ŋŋenderera enfe ntyo kubanga okufa Allah y'amanyi olunaku lw'omuntu ye Vicent Segawa agali mu nkoo bagamba nti akomawo obudde bonna naye yeebuuza abantu banaakisanga batya banaakiraba batya nga Muzungu David ye bw'agamba agamba nti ye ayina obujulizi obulaga ate yali munywanyi we nnyo abamu ku bayimbi abakulu abayimba ennyimba nga Swaba Kasumba yavaayo n'amuwoobaka buno n'amutegeeza ekikulu kya byonna kulongoosa lunaku lwo kati ye bw'abalaba ng'ayina kulongooza zaffe nga ye tanneerongoosa yakasiba ebisibo bibiri tamanyi oba bikyamu oba bituuka kakati okuse omuntu kwetunulamu ye nga ye ye bw'abalaba nga ffe tulina omuyingiza ejjana atulumbe nga bw'ayagala nenze muwa amagezi obusiraamu tebukuggyako obanga mbenta tebukuggyako kutegeera obusiraamu tebukuggyako kusigala ngu ino okunoonya omulimu osaba Allah n'akulungamya okitegeera sobola kusomesa abasiraamu nga wasuza enjala okuggyako nga ye Katonda amusobozeseza n'afuna omulimu omulala gw'akola ye azeeyo agutulage so si ate kuvumirira guno gwe tulina nze musabira Allah w'ekisa waalimuttira waalimuggira mu bulamu ng'akyali musiraamu si asoose era musabira ekyo abu amujjulule ng'akyali musiraamu kuba ayinza okutulaga nti musiraamu nnyo gyanga ze kweggama nkuba era bw'ekya n'ava okitegedde Swaba Kasumba walukaga ye yavaayo n'agamba nti waliwo yamusomera ddiiru yali ensava ennyo bamubalirabalira nnyo bintu nti ebidiirudiiru abyegendere kakkane kati nga bwali lukumaani ate kyakinywerere kate tadda ene waffe tadda mbuka tuliki kubanga nediini gyagenzeemu nayo ddiini ate taswaza abasiraamu n'abazanyira ku bwongo eddiini tebagizanyirako abeerera awo ddala lukumaani waffe tavaamu ate n'afuuka ate omulokole nava mulokole ate n'afuuka omusamize abeerera awo asome eddiini okitegedde ama gwe tugeze omukulu Muzungu David byawandiise tugeze nga we yagambye nti omukulu Vicent Segawa oba Lukumani Segawa ayagala kudda mu kadongo kamu jicho oyinza okuba ate nga oyogera ku Vicent Segawa wabula ye abiwakanyiza agambye ebyo si bituufu abanike sebo webale okuweereza ebos yola nebukenya niko nasinga ndi wano kyanjo omusajja oyo alimba yandikomyewo n'ayimba yakomewo ayimba ffe tukyamwagala yadi atugambye ennyimba ze tetuddamu zikuba naye ffe nga mbaga ennyimba ze zaali nnungi ate nga zituwuulirira ze bukenya nicolas ndi wano kyanjo kwali webale kuwuliriza sebo ero sebo yebale kale sebo Vicent Segawa akomewo mu buyimbi tukyamwagala Segawa akomewo halo
wakati apanike sebo kwede sebo nagera kone roja serwe kakakati niko zino Vicent Segawa wabada abuze nga nama kutipache amogela yugera konyo kati munangi wabada ino chukula soro kusura kola ama udi le mbisi wadi Segawa se ya chikoze Muzungu David ya wandise story no kwekujia na commenting na wasaidi ye anada kupeji ye na sobro kubate nga agamba iba muwandi isoko nenga si Vicent Segawa ya vudeo kukulachi wezo kubago chufunye mubi Seruganda aha alo abani kewewa kuweleza esebo manya kaziwa god friendi banda kabira shiotera mm. Saji akomewa mbesira bache ya mjiamu mm. Abani get big up ok wewele kubate ngo otumbo de alo abani mm. Wewele kuweleza esebo salamu utaiga ni chisansala mm. Oyo Vicent Segawa abani onye mauli ategatia